president tukuina mu bwesigwe twala music industry yaffe ku level ja kubwebala nnyo mwebalire ddala nze ndebaza mwebaza mukama olw'embeera ng'eno kamera nga ziri mu maaso wano bannamawulire abayimbi ab'amaanyi ffe nga tetunatandika kuyimba betwali tuloota obuloso okulabako nze okuyimirirako ku stage eno n'abantu bano kyamuwendo wadde naffe tuyimbe ne tubaako we tutuuka naye abantu bano we batu inspiring okulaba ne tutuuka wano n'abalala bangi so nkusima mukama olw'obulamu bwa mami oyo mukyalo gwe mulabaawo abantu bangi boogera ebigambo bingi eyo gavumenti simanyi politics yellow black red oyo omukyala gwe mulaba maama yazimba hoteri eno tetumanyi sente ze yagijja n'abonaabona okulaba nti ateekawo ekintu kino ng'omukyala omukyala oyo teyakoma okwo n'atabeera selfish n'atukuŋŋaanya n'atuleeta wano ebbanga litumazeewo bagamba simanyi gavumenti biki nayira abaana bange okufa ne bakkao gavumenti temuwangako yadde ekikumi omukyala gavumenti bwenaaba etegedde nti tulina sensi ng'abayimbi erijja nemukwatako newe ba tenakitegeera yakyakola omulimu gwe maama saba mukama akutuzeewo mukwano bigambo bingi byogerwa eyo bingi bingi abantu boogera ebigambo byebatamanyi naye nze mmanyi kikyoyitamu saba mungu akuddizeewo mukwano gwange ekirala nsaba totukoowa kuba abayimbi tuli basumbuyi ebigambo bingi ebyogerwa eyo bayimbi banaffe bennyini ate be bali agenesi ekintu eky'okugatta abayimbi beekulaakulanye bo bennyini abayimbi era n'obiraba naye tokoowa totuvaamu ffe boolaba wano buli muyimbi ali wano tukkiriza nti nno obwegasiga emaani tukkiriza era ky'olaba ffe abamu n'ebintu twapaakinga tuve ewaffe tujje wano twerwaneko kubanga munnange bwofuna omuntu akukaabirako ate nawe okaabira uli ebigambo abantu byeboogere eyo abantu abali mukola divide and rule ne bawagira erinna eno tobafaako mukama ajja tusaasira abantu abamanyi nti ngaabayimbi tumakinga sense baali babategedde nti tumakinga sense balijja ne batukwatira banefosofa saba mukama akuddizeewo abayimbi nsaba mwagale nnyo maama oyo mumwagale nnyo kubanga ensonga lwaki tuli wano oba okitegeera yensonga lwaki tuli wano yensonga lwaki tulwanidde okulaba nti tulwana tuddizibwe ebyaffe nga copyright n'ebirala muntu mulungi nnyo atuyitidde wano baminisita bonna abayise ne tubeerako nabo n'abakaabirira n'abeegayirira ne bajja wano ne boogerako naffe ne tufuna essuubi maama weebale saba mukama akuddizeewo mungu mulungi nnyo ebigambo nze siina nakuyina kubanga bwetandika okumwogerako mbeera emotional lwa nsonga ebigambo bingi ebyogerwa yonnamwe byemumanyi simanyi nabwe mbitandikira kubiddamu nakubivuunula naye omukyalo oyo alwanye nabwe gwa namunigina ne famire n'abaana be mbeebaza olw'okuba nti tebasobodde ttukoowa tubayisiza mu bintu bingi nnyo kubanga maanyi you don't know what it means tulya tunywa tukola ki abantu bali awo bali abanga bakola biki naye nga munange tebamanyi nakyekya gye bagenda kijja naye ffe batulwanirira olw'omulimu gwaffe tubeebaza nnyo maanyi tusaba yonna gy'okubya omulanga okututaasa bajje batutaase bakolagane naffe tusobole okuba nga tukulaakulanya eggwanga kinaba kyetagisa tetujja kugendayo kubanga bekubaaaaa tukumaakuma era tugayidimu okola ntitubeera batutekereza lwadde wantime tujja kutuuka maama weebale era tulimabina tukusuubiza tetujja kukola mbisambi zonna wonaabanga okyalina tusaba mukama akwomukisa nabe tulibakwata mpola mpolampola tujja kutuuka gyetulaga ebazaabayimbi bonna abali wano n'abatasobodde kujja naye nga bakkiririza kwega siiti g'emaani ebale nsaba muleme nabadde nagalazeeko mwamyokero nabadde jawo nsirise ekuli ennaku ngaekudde nebako obuntu bwempandiika wano nga ndaba ensi etambula musaiganga ensi eno gye mulaba yatuuka ennaku zino tutambulira nagambe nti the language of time is here obulamu tetambuliramu ennaku zino tambulira mutya buli kaseera otya bino otya biri bajja gamba abantu abaki tutambulira mu kutya banagamba batya tunakola tutya bananjogerako ki banakola bitya naye nga fiya tegenda kututuusa wantu wonna okusebengerera lwansonga nazi wanuti omuntu yenna gobeera ngaotambulira mu kutya obeera ngaotambulira mu kutya obeera totambulira mu bwakatonda
kubanga ekisa kya Mukama Katonda kitambulira ku faith. For all we trust in you. Sio kye siwagamba banafu. And believe. Na ye abantu batambulira mu kutya bwe mutambulira kukula kana ndozagala stand master na tisa abantu ne Katonda kiza mukukiza nshija kubanga. Ya bantu walire ebirungi bye bafuna ebibi ate ebibi ne babifuna ebirungi. Abantu abadde batuubirira ebigambo ebingi gwe kino ne kikusanyudde ng'olaba atuumye Uganda n'amakulu waffe. Kino kiri abadde mwogera ebigambo ebingi nno kino kiri lwaki ebibi byafuuka ebirungi ate ebirungi ne bifuuka ebibi olw'okukola omulimu guno tetwafuuka babi okwegatta tweselebrating abayimbi batudde wano bwe bali mu kkumira obuyimbi nga ekyo kibi mwagala abantu bakubaalokufa bagwe basebenderere bafe bubi omusic famire yaffe tetuli bayimbi tetulina nanyini mufu yakwata owawuna mu muganda wano nanyini mufu yakwata waki naeffe ne twegatta tweyimbire twesanyukire ne mugamba mbu tuli bave kasima tukola biki ebintu ebyo si birungi mu bikole naye kye mba mmanya ekintu ekikwatagana ne fear kivaamu lies fake division confusion and poverty because omuntu abeera poor stupid and sick omuntu yenna ng'atambulira mu kutya atandika okulimba atandika okubuzaabuzibwa atandika oku ayinza n'omaliriza nga byogera tubitegera bwa bwavu bakuwadde miliyoni 2-3 ogenda ofume banno n'obavuma naye ng'akuvumisa abantu akubbidde emyaka 3 teyasijja ogenderesa omukamatungukisa musonyi okwogera ebingi naye nze nganza kutesiteri nga nonaerinnya lyebitanga taata waffe omwami kabuye sembokwe kubanga obuyimba bwe abaana babiri ababuyimba wano ndowooza buli jamusesheni wabayayimba akayimba babuluzuki bakalu bamuyimba nnyoyo tugamba omuntu gwe yadizaavinga okubeera serebreti ne tutunuulira gwe emyaka gy'omaze mu ndongo ng'okyasobola okuvaayo abantu ne bakumira eŋŋango nga tetuyinza butakuserebreti olwaleero bw'otunuulira madamu chance enyimba zayimbye nainspiring abawala abato bonna they look up to her we need to celebrate madam chance nalwegaaakuogerakomutumya maama alima okutegeera ebirungi byakoze naleeta wana bayire napomotinga nayimba nasomesa abawala era tusaba mukama buwangazi ate tulina enteekatuka tugenda kukola enteekatuka n'abayimbi abo n'abawagizi baffe tukutwaleko mu sirena tukulemire emitwalo 3 waliwo abatasobola kituukiriza tetugenda kulanda tukituukiriza tujja kukola alimunze ne tunasobola kukola tujja kwefuna tujja kukikola saba mukama banayimbe bayimbe bannange tugulunire biga gol tulwanirire abaana n'abazzukulu tulwanirire copyright bagikuze ebintu by'okudde netwogerera ebigambo ebingi tebiina gye bitatukola ono obusenge obutono lwabawa ne mugenda ne mwogera ebingi tebiina gye bubatwala mukekiwanire kinene tugoba nte mwala byakamyu mugoba tetutwaaaiwaneri tuli ku mission yakugoba nte abantu akyamangubakali obaddeki mukekiwanire copyright yange ngeriwamu abaana n'abazzukulu eno industry tugoba kubifuka
ezuye tisemu abana bagende kubira mbigere bareme kubita mukuriwa nirezira bagana bagembe mbichi yani abali kumulama sababu kama wabu samuna soni ukugere vini ye sababu kama sasile sikari machata mwani manango mwane jiku wanawetuli mama wafu ya tulisa ya tushizu ya tulesa aketeri ya liyamu wa kisefi zuna tuchari kumase ya mchalo yo ya tusasile kurama tuchangenda masa mama sababu kama wabu Sawa. Nina kumwala kubwa kusatu mpaka kwe mtu mkumi lengalezo mwanguka. Fena fena tuimilele uliariwa nukumonari.